teri mtu ayagala gwanga lino ayinza kuagala basajja bano enneyisa gye beyisaamu basajja ki abali mu buyinza teri mtu hey. Akola atya ayagala gwanga lino ayinza kuagala behavior ya basajja bano abakulembere gwanga lino Jesus convoy eya convoy ya president situja ajogerako eyo twajivako ali buligiye kati ne tuddako wansi nino musajja mukwano gwange yavudde Ghana yabadde wano convoy sija mwogero yo munene yampiseko entalo sicha yagala antalo nyona bantu ne mugamba nti eyo convoy yago nagamba are you kidding ngaine muluka muenda jona mpia misuse of taxpayers money 62 years of independence chitezi baji wadde munagana chitezi we cannot manage chitezi baji wadde munagana akolechi hey. Atereze 62 of independence twabadde eno fraud ya census tebanga wo kamai eno scam eno fraud ya census tebanga wo Beti kamia IGG my friend President Yoweri Museveni obusajja akulira Dr. Bakiza sana kubera ruzira Amita Dr. Chris Mukiza Dr. Chris Mukiza sana kubera ruzira This is the scam of the century My God Tama simu buli muntu agameti bamulo bamubala bwebufere wechasa you be bajita you boss yakozwe bufere wechasa tekibangawo Nanti ya kudu ni yetunda Ya balani Ya kudu ni yetunda Radio Simba wedi olabawo Ebu kutu Olabawo Awo na waguru chima ina gubabala Awo Okumanya basajja wano They are scammers Nze ayogera wano Ne familyeza ange bili Saidi yomuchara Bonate wali guwe baba Nono Tebamu wala nze manjiru wache bambala Nasiba waka the entire day Nesiba laba Nengenda kutwita nembaga banemba linze sibalaba nze ngenze mu ndongo. Enkera bakera waka. Ne babalanze neiba kuri tebaji bala. Nkongere kifemba yo. Okumanya basajja mu liba scammers. Mugamba mutyambwa abanyarwanda tibacha limu tibache musesa sibalimu. Bali mu others. Others. Uria the 1948 census. Census ya 1948. Egwange lyali singa mu Buganda bamanyi bali baganda. Mu Buganda gamba Buganda Central Region eliyokuwiri olimanyi Banyarwanda 1948 in the entire country Banyarwanda were number 5 kati baagame cheka waliwo tsunami waliwo ekitta bantu ekyayita mu Uganda ekitta buli Munyarwanda era tugenda mu kkooti this cannot be government ya Uganda yawa UBOS 320 billion Babale. Nga temu neba kutuwala mkwano gwange chisi. Dorothy Chisaka. Luyimbazi. Musoke mkwate bakiza. Mukiza. Mukiza aga itana jalaga. Kubanga chisoka newa saro kubenda tayina chafira kubanga abana libo naba ina degree. This is said. Ya chogere dewa. Yamala mu press conference. Yamala dokusome sarana be. Bonabe the degree holders. Then chichako la muyubosi. Chichakola, oboli bulungi nchichokola. Omanyo ofisi, ziba kola chizi, maina iba chita, ziba, bafuna self-importance. Exaggerated sense of self-importance. Yes. Nwela wangu nwa chitaro. Kakati mukiza, obaba na oba inadiguri, wekumiaka jyo chichokola mu ofisi. Eno ya skamu yo, ya sencha neze sikira banga. Obufere wecha asa. Obufere. Ngatemu naba kutuwala luyimbazi. Kola statement ku CID. Mchala Chisaka. Kola statement. Bakiza inakubera luzira. Mkiza. Chava nyalo nangacha kuhisi za bubi. Sifefe kaba chori ate.